Okay, ugambo wetu mulunja liku BM Focus, amanya, wambita bwone face meza, ya tana ba subscribinga, maangonyo, travenge nesonga, tutitambuliza dala, angabu uzidaba, ate wa share, linge video juwene ka like, recommend linge nabalaba jibalabi. Akati mundayo, nakuluwa lero, tukude mchikanga wa, wati kude kumauli de, gaba dege kweso kumale banga. Ngomuyimbi wafe, Bruno ke, waliwo umichala, avayo na mbulu mizanti no, aina Lubuto Lwe. An addition of Lubuto, aina biyagadda mkoleta ebingi. So, ono umichala, besi ngila mkono, ila amanyikidua nga Dora, dirinya la kwese zera nga ina business, tunde vizigo, saidi ze mkone yo. Avudeyo na tegeza antino, Bruno ke, ya musula mu apartment tasha yagala kuja kumula wako era anti no bamaze banga nga tebaina obanga baino obutakanya kino nga omanya abagalana naye omukyala ono mukwogera kwe agamba anti no abali batambula bulungi ne Bruno ke ono kulaba ng'ensonga bazitambuza ez'omukwano ne Bruno ke from java uvi mbanga, alandiko kwe changa. Bino, watuze tubidawa ku Bruno K. Ngawele mkwano, obasagaza aba chala, apaji. Tuwa mula wako, noli baby mama, yafa, ama Briella. Mbade saa kosa linya leo mwana na ye, tuwa lecho. Vuatio, na vayo, chiga mbibu ambia, soka kwe gana mwana. Na yata, at last, navayo nakizo mwana mama nga afude na kati omwana ya mwina banja adiba mule jinga nyo ukubanga alimulavu no mkozo wa NTV bamuita Farida na kazibwe na ye yavayo na abisamba jana gamba nzi ibia love sibye ndimu era Farida mutuwalanga mkwano gwange era mutuwalanga mama omwana wange because Farida atubiride from singing the kaimba kaya mwimila aka Farida Farida ya agala Bruno K ne mabiranga wachari era Bruno K atwala father duties to Farida's child no inatwala mother duties to Bruno's ke child. Bwa tuwa tuchari yao, nga tuchari kwebe bita niso kukakana. Tuge no uli ya mwana mwala Vanessa, avude yo kumsonga ye munti Bruno ke, ya mzara mwana na masula. In addition to that, ano Bruno ke, sawono mkwa sa business, na mwaka sent, ni kese ulinga sababu ya pina mkwa liyo mdalagwa chapati, okusinzi na kupiga mwaya Vanessa, beya yugira. Era Bruno K ya mkugira kwe kusimu yega na ngomwana. Yega na ngomwana ukuvayo ntino. Omuchalo na gamba ntino. Mkasera ako yali wali. Era nga saga ya jidaba na inga yu omuchalo ategera. Nga laba tatisula bi ngila atenga alidu butolo Bruno K na gamba. Zinzo kubazi disaga andala. Nzi Bruno K sija bi ngila. Edo kumayanga tuto omuchalo yala ganyo Bruno K. Chali chigambiwa nti aba family bebakola DNA y'omwana we face chigundu na yenedda. Omukyala ono akakasizza obono omukyala gwe bayita Dora akakasizza nti no Bruno K yamuwa sente zakola DNA eyo eya faith chigundu oba safe chigundu okulaba nga muna eba verifyinga nti omwana wa Bruno K but at a mere appearance era omwana yali wa Bruno K era bwatyo natwala father details era ku birthday ne yakogwa twala bako nga mukyalidde ku ssomero n'amugulira ekimotoka n'amuwembejjera ng'omwana era mpostinga n'omupostinga era nga omanyi nti no bwategisa Briella nono Bera mtijisa. Yesine roo za nti wichimu chiko mie. Chikanze nsi unakuruwa lero. Nga ono mchala. Manyikidua nga Dora. Businessman. Obaye businesswoman. Eyo mkono saidi. Ainedu kare vizigo liyato damu. Agamba nti no Bruno K. Boyagyo kuyimba saidi zeyo. Nema vila vila mkwano. Shigira, ila buwati, anamugamba, Bruno K, onkole leo na akalango, unja kuwa yoku sende. Shigira, ila namukole la akalango kebizigo, ntino ono mchala, wakumayanga business ya amani, abitunda kwano, abitunda neweruwe guanga, aineyo, weruwe guanga, bagu zebizigo. Shigira, Bruno K na akula akalango, ila namusasula, nebajanga babeda bonna Bruno K, amugamba chino, amugamba chindoza, nebatuka nebagetinga attached.
Nibabera nga batanisa n'okwe picha omuchala agamba Bruno kaya ino kuja emirundi ebiri mu wiki kuba because Bruno kabera Kampala atulabira mukono anga ino kuja be piche nga obimanyi byabagana eranga in exchange yo muchala amwamu sente nga mugamba am covering your transport nga Bruno K andoza ze erachimye nabatandika okwechanga omuchala ono yafuna olubuto Bruno K nga mugamba sija wakugenda mkwe picha na awe because uri lubuto nyizo kuba nkosomana nenga mukimanyi bulungi nnyo ntino akaseera ako banji babira baketaga wokwetaga chapter 6 okubanga nsonga bazitambulize ddala ntino bongerako ku mwana oba baba gamba kakuzo omwana anyway nebajja nebechanga Bruno K agamba nti omukyala amumalako emirembe tamuwa kitibwa nga musajja bichi naye omukyala Avudeyo na agamba tino yu walaba Bruno King atani sokuja mumbere eno na asalawo akolechi asalawo muliro era agamba nyimba za satu nyimba satu Bruno K zaina oba za sembi yokola ye yazikola shegera ye yazikola on her own money era nga Bruno K just ye aliwo kwa kitinga era nga yali okugana abadekita na mugamba kati mami bagambye we bati mukogera bino omukyala kigambibwa Avudeyo na agamba tino Bruno K mukifo kyokuba omuyonjo asalawo okubeera omukyafu era ntino Bruno K ensonga zo zekisaka ayazikwata bulungi nyera munaye okushavinga tayagalira ddala nsegera bino ebintu Bruno abine bintu gundi yabyogerako Vanessa ne Flowers atino Vanessa yinzo kubanga aina ensonga zezaayisaawo era n'atugamba bulungi ne mu kisenge akuna pana tamalaako wabula is a long time gyatwalanga anoonya amaanyi gagenda okukozesanga y'omusajja okulabanga akusaga omukyala era ono omukyala Dora avuddeyo ensonga n'azoogerako bulungi n'agamba nti Vanessa yayogera lwakuba saayagala mujaji nga nalimbira ba Shegira, masagala muje jinga because mchala atena yali mulavu ishali chumutawanya mwana we kumula virida so atena na yali nebizi bubie na ye nchikaka sa ila njagala mbatege zenti no abiyo nabiyo nabiyo ya yogira biya alibi tufu kufida dalanti no Bruno K beyaji ange wo mchala yo nga ajabu ziku chima sente because o mchala ita chamo wele za katingataka o condition ntino buho ya gala sente jangwe mkono nkwe sente na inga ye Bruno K wa agenda tulabu tuzi muntebe kulaba TV na mubu zako ichiga mbocho kwe picha ataya gala chinye gako nga mugamba baby I'm tired baby I'm not in the moods what nga yo mchala bimurumba nga tosawa kumala wiki namba abantu balina okwepika emirundi ebiri wiiki namba nga tewepikiza mukyala because ekyakuleesa okujja ew'omukyala is sex era omukyala yali ayagala nnyo sex ono ogolaba in fact akyamwagala simanyi naye ng'omukyala ono ali lubuto lwa myezi 8 sawa era natera okuzaalira Bruno K omwana sigiri atugamye nti no Bruno K ensonga z'amaanyi g'ekisajja talina wabula nti no wabanga wa stimulating wabanga wa kudengulwa kupisaluti munaye nga balaba kigamba ainakula awo video buno bwakina akuka alabe munaye nga afuna obwagazi ate obugenda kukola ki okubeera naawe mu kikolwa eky'omukwano ono omukyala aina bingi byayogera naye kiraga nti no omukyala ono bambi abadde asirikidde bingi nga y'omuntu omukulu because muntunula kiraga nti asingako Bruno K emyaka naye yasalawo okumwagala because yali favorite artist nyimba zayima nnungi nnyo bichi n'okutuuka okumukyawa ye nga alaba tino afuse namba 2 nga inayo goba susu because soa kumala wiki namba mondo na kusaba ka 6 ano gamba baby I'm tired nkoye bimu kubyamu nyizi zo mchalo ono okulaba nga Bruno K amugamba genda era Bruno K yaganye okuvayo okutwala obuvunanyizibwa ku lubuto nga amugamba genda ofuna omusajja omulala nze nta bichi bwe bito mchalo yemunyiza na abulira ko mukwano gwe litakagwa I salute you which teramu nga omanye nti bosala okubulirako omuntu
ebyame biri maka wobuli densi yonna era bwe kityo munnange Bruno K sawa zino gakabaga kombaira kyemmanyi alira ku nsiko nga obimanyi abayimbi banji abali mu mbeera eno nti nno abali mu limelight but ekigambo kya kasente mu nsawo tebalina they are living a very expensive life nga obimanyi muganda wange nti nno obeera living expensive life but ekigambo nti nno kubanga olina akasente mu nsawo oba tolina mukuba tunula nti nno omukyala yafunye nga sugar mami era nga ye omulimu gwe kuwayo sex ate ye omukyala yamuwe sente ndoza tuka nabikowa ye nga alaba omukyala ono ate omukyala alabika bulungi alaba atalina lugendo naye ekitegeera talina lugendo naye nga agamba singa kalampayo sente kuba ka video ezimu kodiyo zaatadde aziwuliriza nga zigamba nti nno omwami ono wa Bruno K yali asaba omukyala ono sente yamugamba baby sina musente ate n'amafuta sina mmotoka mbadde njagala ompe amafuta angende ate munaye mvuge ate nkima mwana ku ssomero omukyala n'amugamba ngenda kuwa naye embeera gy'otaddewo saagala kuyomba naawe okitegeera bulungi nyumba naawe obulamu bwange abwine oba ngambe station gye butuuka muti nno omukyala yalina amazibu obuzibu n'amawugwe so kati simanyi kidi kitya era bagenda kimala batya sawa zino tugenda funa ebisingawo okubeerera ku mukyalo ono nga tubuli exclusive how they met with Bruno K how was the experience oba yejjusa ku meetinga Bruno K oba teyejjusa nawe osobola okuteekawo comment yaawo n'otubuulira nti nno kino kiri kitya gubira bwotya naye muganda wange gwe kyolina okumanya baabasajja tukuli kyekyo tukole oba kati bwetuli omuyimbi ng'ono ng'obadde mu scandals ez'abawala bangi ate nga kyemmanyi si ono omuwala asoose ate nga si yaseeme infact ono nasuga mami nga gwe omuntu okusinzirawo omulaba nti no yeetunulira kizigo kye ate mukyala mweru bulungi nnyo ng'obadde mu scandals bwezityo kirekawo career yo nga gwe omuntu nti no oli awo promising artist naye ate buli muntu kasitawulira ebintu he don't take further duties to your child oba abaana bobozadde ate fani kimumalamu amaanyi nti nno gwe omu kuba mu inspiring okulaba nga naye abeezaawo obulamu kano kakulekedde fani commenting down wano okusinziira ku mbeera eriwo naye nga Bruno K tanakuvaayo kwogera kintu kyonna about this matter because ndibagumusinga kuba omukazi yalina ne audios bapita boniface mezaya sanaba subscribing amangu nnyo channel bagiyita BM Focus liking, commenting, sharing, and I'll link up in another video. I'm out.